twali mu komera Bobi Wine yajja n'atukyalira n'agamba nti mubeere banywevu mulina kubanga Mandela batwamugamba busibe nga tubukooye we tutuuse nga tuyebye amaanyi gatuwedde ntegetege zinfampa twamala emyaka eyo tetwegatta sebo obutegatta nakyo kikumalako emirembe kyogamba mu komera eyo teri ddada yadde engeri y'okwegatta teri okujjako nga oba otodde bbuutu wawayiriza Furufiga n'otugamba Furufiga yakozesa saamuwayiriza nayogera mazima Furufiga yakozesa nakozesebwa ebintu ebisobola okutwala President Museveni kambi babuulire biri ebi ekisooka singa Museveni ateeka omusolo ku kwegatta Government yateeka omusolo buli kimu bakitaddeko omusolo era Museveni ajampe n'omulimu gw'okuba advisor n'amala bamukozesa ensonga nti njagala President Museveni oteeka omusolo ku kwegatta abantu enkya badda ku kkooti nti babayita batiitiizi buli omu adda ku kubona nga Museveni ekimala kaki ekiseera agende okwegatta geemaanyi kubanga okwegatta omuntu ne waba abuliddwa ssente addayo ne yeegatta ku mukazi amagezi ne gaddamu naga oba afuge abatulaba ku Media 24/7 olunaku olwaleero amanya n'eddoboozi Mukwaya Arnold nga ndi ne musajja wange tetusobola kwogera ku struggle tetusobola kwogera ku NUP tetusobola kwogera ku ba political prisoners ng'ono musajja erinnya lye toliwuliddeemu ng'ono si mulala wabula ye Sanya Mujahideen mukama wange nsanyusa okulaba kale sebo yange nsanyusa okukusanga obulamu butambula butya okunkyazaako okwo Esebo obulamu butambula butya obulamu bulungi lwaki weeyita Sanya lyerinnya lyo Sanya nga tetunnatandika kansooke okwebaza Katonda Esebo olw'okutuwa ekyengera eky'obulamu nsaasire n'abo bonna abafunye okusoomoozebwa okw'enjawulo abafiiriddwa abantu baabwe sebo olwaleero tugenda kusula Masaka ate buzibu twafiiriddwa chairman waffe gwe twali naye ku fayiro gwe bayita Sseggujja Rashid yes tulijjukira bwe baatusiba twali na abasibe 32 kati ono ye A1 Sseggujja Rashid kati mukyala wafudde nga kitalo nnyo ate nga twali twakola ssako madamu oyo nga ye treasurer waffe omuwanika yabadde n'ensimbi yavudde mulamu bwensi kati afudde era bannange bakuŋŋaanidde Kawempe we twali twakola ssako yaffe bagiyita balibali yali y'abasibe bokka naye nga balibali yali guruupu kaali kabondo akazoganya ebweru era keeko government ke yakwata omwaka ogwa 2021 mwe nali mwali abazoganyiza ebweru ke bayita balibali kakati we baatukwata era emisango gyatuvunaanwa bwe baali batuvunaana emisango mu court martial baatugamba nti mmwe mwenna abali mu kaduukulu n'abalala abakyayiggibwa nga muyita mu kabiina kammwe ke bayita balibali akamwe ka balibali bekeho balibali nako nja kukatafutamu kagaziwemu andi kati mpulira erinnya likyuse balibali ne balibali mpozi mukwatula wano naye nga byebimu ne mukufaanagana bingi bitafaanagana balibali kyokyanguyiza balibali kakati kigumira balibali kyekimu ekibadde kitegeezebwa kakati omukyala oyo chairman waffe oyo eyali A1 ku fayiro yaffe Rashid Sseggujja Rashid kati mukyala we afudde Allah amugye mu bulamu obwensi abadde ayitibwa Mariam so tugenda kumuziika olunaku olw'enkya so Allah asamusaasire nabo bonna abaviiriddwako abantu baabwe embeera y'okufiirwa ogimanyi eba nzibu so ate tusanyukirako n'abo Allah bawadde Katonda bawadde ebirungi waliwo abafunye ebirungi of course obulamu bwe buto bwe butambula obulamu obwensi Allah yagamba nti lakad khalaqna al insana fi kabad twateekateeka obulamu obwensi nga bujjudde bizibu obulamu obwensi bujjudde mitawaana na nnaku
awulira nga tayagala mitawaana na bizibu afe ensaaja abuke. Bobi Wine yagamba nti mwagala nnyo okugenda mu ggulu naye temwagala kufa. naye ate we babagamba ku by'okufa buli omu awulira agamba nti nze eyo sigendayo. Kakati obulamu obw'ensi bwe butwe butambula. Oli alwazizza, bano bafiiriddwa, bano bafunye kabenje. Bwe butyo obulamu obw'ensi Katonda bwe yateekateeka ensi. Era wakati nga mugenda kuziika waliwo abagenda okuba nga beekuba kidaala. Weebale nnyo. Waliwo abaasuze mu honeymoon, waliwo abaasuze ku mbaga, waliwo abateekateeka okweyanjula, waliwo abazadde abalongo. Kakati obwo bwe bulamu obw'ensi bw'atyo Katonda bwe yabutegeka. Awulira nga talina bulamu, atayagala bizibu mu dduniya afe. Obulamu obutaliimu bizibu buli mu ggulu. Era teriyo ali mu nsi nga byonna abirina. Teriyo ali mu bulamu obw'ensi ng'awulira mutebenkevu. Ebiri mu nsi tebitumalangako. Waliwo omumanyi omu ayitibwa Shafii. Muffe eno mu Basiraamu tulina omumanyi omu ayitibwa Shafii. Naye yagamba nti omuntu ne bamukwatira ensozi za Uhud, ensozi ezo empanvu ziri Makka, mu kibuga Makka, nga zijjuddemu golodi, ne baziwa omuntu ensozi bbiri. Era omuntu afuna okuwankawanka. N'agamba nti kale singa bannyongeddeko olwokusatu. Byoyina bye biyita ebirala. Kati omuntu akkuta ttaka. Bwe tumala okuziika wali, tani ezo ze tukubuutikira zikumala okuba nga okkusa. Ogenda oli mu mativu. So obadde ombuuza kusanya. Lwaki gwe ssanya? Amannya gondazaawo sirabako lya ssanya. Gwani amannya g'amatuufu? Amannya gange amatuufu mpitibwa Kakooza Muhaidiini. Ge mannya amazaale. Ssanya livaawa? Ssanya linnya lya struggle. Bwe twali mu struggle zaffe eza Kyagulanyi, twetuumanga amannya agakanga. Amanya agatiika. Ebibimba bikka kituufu. Okitegere bulungi. Amanya ago ge twetuuma gowulira nti Ssanya. Machete. Kintu tulina gwe twabadde gwe bayita Kintu Abdallah Nambeemu. Bobi Yanga. Oba ogawulidde? Eddi Mutwe. Sige mannya gaabwe amazaalirano. Naye Kato Emma Umaru. Ayongerako ye Kato Emma. Ye n'ayongerako eddala. Machete zibumu. Machete zibumu. Teba Jambia. Ejwa Jambia zinzimia. Naye ffe twali tuli mu gundi zaffe ezo twetuuma amannya agakanga. Era amannya ago gaatukubyanga nnyo emiggo. Erinnya lye lyakusibya? Erinnya si lye eryansibya, naye ate we natuuka eyo nga bamaze okunkwata. Bambuuza ssanya kyeki. Nabo bennyini ab'ebyokwerinda. Ssanya kitegeeza ki? Oli musaamya? Konze siri musaamya. Kiki kyekitegeezebwa mu ekyo? Oyagala tusaanyaawo? Baatukolako ebikolobero bingi. Balivuunula direct. Saanya oyagala tusaanyaawo. Era nga balowooza oli muzibu nnyo. So amannya ago gaabatiisanga. Era gaatuviirako oluusi ne tufuna ebizibu eyo gye baali batutindise. Naye Katonda n'atusaasira ne tuvaayo. Wali oli awo nga bakunonye? Nali ndi awo nga bannonye. Nga bankutte. Batya? Twalina enteekateeka eyagala okuvuunika gavumenti ya General Museveni. Gwe ne gurupu yali gyoyogeddeko? Nga tuyita mu kabinja kaffaako. Ke bayita batya? Bali. Era gavumenti yalina okunoonyereza kuba baatukwata leero ng'enkya Museveni agenda kulayira. Twali tujja mulemesa. Golooza lwaki mwali mugenda ofuna ebipiira okwokya ekibuga? Oyogedde bulungi. Gavumenti enamba okutuuka otukwata ng'eyina gavumenti eyina abagiwa amagezi, eyina abawabuzi, eyina abanoonyereza ku gulawundi. Ssanya lindako. Bino ebintu byali bya ddala. Mwali mweteeseteese nga mmaliridde okwokya ekibuga? Twali tujja kikomako omuliro. Mwali mugenda kutwokya mu tumali. Okuteekawo embeera bannansi bazuukuke. Nga tukooye olw'ebyo ebyali byatuyingizibwamu bannabyabufuzi abamu. Ne tuwanga obumalirivu obwo. Ani yali akulembera? Ani yali muduumizi w'ekintu kino? Chairman waffe yali Sseggujja Rashid. Ye yali chairman owa kabonda ako. Naye nga ffe tulinga abalwanyi be bayita ab'ettabbu.
kuba ekibinja kyali kikuŋŋaaniddwamu n'oyo gwe bayita Sekitoleko Yasini Machete gwe baakayimbula. Chairman Rashid yababulira nti kati ebibiriiti n'ebipiira n'amafuta mugenda bisanga wano. Enteekateeka yali y'opposition kubanga Kyagulanyi twatuulanga naye nga tukyali kamwokya nga twagala kutabangula kibuga naye tulina n'olunaku lwe twagezaako mumuwaame tugamba kubanga twakwatibwa akalulu kali kagenda kubaawo kakati tetumugamba Kyagulanyi twagala tukuwambe ggwe mwennyini oleme kulonda na kweronda n'ekigendererwa ekyokwagala ensi ezuukuke nti singa ffe tunaakwewambira anyway twali tumugambye nti Machete kuba Machete yafaananamu Bobi Wine ne mu njogera ye ffe twalina enteekateeka egenda okubeera nti Kyagulanyi avaayo mu maka ge mageri tusuzeeyo Machete Bobi Wine asule ewalala poliisi we n'abezzo b'amagye okulondoola Bobi Wine oba okumusibira ewuwe esangemu mu buliri mulala kakati Bobi Wine wennyini yakigaana. Anti mwali mugenda kukwata Machete mumusuze mu buliri bwa Bobi Wine ne Babi yali ajja kugenda ne Kyagulanyi. Kati Machete ono ate mu buliri bwa Kyagulanyi newe yali badde asuze wa Kyagulanyi Machete yali tasobola kwegatta na mukyala we kubanga ennyumba ya Kyagulanyi ngazi. Ffe kye twali tugenderera abasirikale omusanga yazuukuse dda ali mu ddiiro ali mu kunywa kacaayi so simbuli okay. Kati ekyo si kye twali naye ffe twali tugenderera ffe ebintu bye twali twayiwamu omubiri byali ffe twali tumanyi nti bya ddala kyova olabanga baatuyiwa nnyo. Otegeeza ki nti mwali mumanyi nti bya ddala? Twali tumanyi nti abantu baagala nkyukakyuka baddala ba Bobi Wine n'akabondoke nga tumanyi nti bali ku muzuuli nti bawulira baagala kukyusa ggwanga nga tetumanyi ebigendererwa byabwe bikusike mabega. Ebigendererwa bimanya ddi? Ebigendererwa bino tubimanya batukutte nga tuli ku CI ne CI batwalako ku bitongole ebyo. Omusirikale abakulembera okutukwata bakubira Chairman Nyanzi omumanyi? Mumanyi. Mukulu wa Bobi Wine baba ne bamukubira essimu omusirikale n'agiteeka mu loud bwati nga tuli awo group yonna yali awo oyo Chairman Nyanzi era nga group yonna nga bamaze tukwata abantu 3 mu abo batuteeka awo nenga bamaze tutulugunya oyo gwowulira gwe bayita Muwonge Joseph gwe bakata bwe buli omu bamukolako ebikolobero bya njawulo. Mpozi mmwe babakwata Chairman Nyanzi bamaze muta? Chairman Nyanzi bamukutte juzi wano. Uwe yakomandingira parade eyo yaweerayo bano abaana abali ku parade. Naye kati omusirikale amala okuteeka essimu mu loud agamba Chairman Nyanzi nti abantu bomba kutte. Ongambye ombuuziza otya tutegeera ddi nti bali abantu bali ku mulamu. Chairman Nyanzi n'agamba ne Sseggujja Rashid mwali nti n'agamba nti beebo bennyini abatusumbuwa. Chairman Nyanzi yabawaayo. Kategedde bulungi. Kaakati ffe essimu nga tujuulira ono n'agijjako. Kati bw'oba ggwe olowooza ki? Chairman Nyanzi abuuza afande ne Rashid mumukwatiddeko nti abo be bamu kubakola batya? Be babatuufu bennyini abatusumbuwa. Kubanga ffe ebintu twali twagala bya ddala ate nga bo bali ndowooza tulinga abakola ki? Sanya soko lindeko. Be batuufu abasumbuwani NUP oba gye mwagala okujja? Abasumbuwa NUP kubamu mwe muli ku muzuuli. Fa abali ku mulamwa abaana bonna be bakwata abantu abali ku mulamwa. Kati nalabye evvubuka baliyita Abibu Buwembo. Yesa abakunzoba wa NUP. Ali mukunga abantu bambale essaati za Bobi Wine. Simanyi batuule ku kkubo. Ebyo byonna bali mu kusetinga abaana babakwate. Abali ku muzuuli. Abakyali ku mulamwa abakyalimu ebikolwa ebyo emitima egyo. Abamanyi nti sawa na abantu banaabigomerera naye nja kubeerawo kuba ndi mu kufollowing andabi. Naye nga bagenderera bo ne bajjamu abantu abamalirivu mu bintu ng'ebyo. Okategedde bulungi kakati oli amala okukuba essimu bw'atyo ffenna amaanyi gatuggwa. Ate nga ffenna essuubi twalina tujja kukuba ku kitebe essimu batukutte tuyambibwe. Kyova olaba nga twakola emyaka egyo gyonna. Ate olumu nejjusa nti saalimaze mu busibe emyaka egyo. Tetwalimazeyo ne gurupu yange yonna ne chairman wange Sseggujja Rashid. Naye ngayo sigino mwagifuna tebanna batwala wano. Twagifuna tetubanna tutwala. Naye ate ne tulowooza oba
kiki kigenda mu maaso etulowooza omanyi abasirikale abo nabo balina obubadde basobola okwekubira oluusi n'akubira omunne eddoboozi lya kamanda nga temulimanyi tuba tulimanyi omuntu oba osobola okwawula naye nga omanyi nti muba mu mbeera yakusoberwa kati mumaze okukwatibwa nga twakolebwako ebikolobero oyo Muwonge Joseph gwe nkugambye alimu abo omwenda bwe bakata waaliwo akatuli nga olaba akatuli buno obuyitibwamu obuwuka ensolosozi ne bamugamba nti jjamu empale obe nga ali ku mukazi wo mu katuli ako omale mu katuli era Muwonge Joseph yalwala enseke mwalimu ensolosozi yazirwalira awo enseke ensolosozi zaalimu ensolosozi tezaalimu naye nga bamugamba akatuli ako kagaziye oyingirewo obe nga ali ku mukyala wo ow'ewaka kati njagala onsiigire ekifaananyi ate nga wetulya nze bamizisa akagaati akagaati nanga njagala omira akagaati ako kalamba ate akatali tekuli mazzi mwe mwagala okugjako gavumenti kakati Muwonge Joseph akatuli ako era yajjamu empale n'atandika n'akola ebikolwa nga ali ku mukyala we katuli akakalwako kakati buli muntu bamukolako ebikolobero ebingi eyo yembeera ebeera mukomera eryo teryali kukomera awo mwaliwa ezo zezimu ku nnyumba z'owulira eziyitibwa safe houses gye batwala omuntu n'abula ne bamukuumirako nga tannagenda mu prison ekiba kyakulya muba mu buddizaate obusookerwako kukulaga gy'ogenda mbooko esooka okukaabira awo mbooko sanya mbooko yavuga era wali tewaliwo mugumu era nze sinyenya chairman Nyanzi kubanga yavaayo mangu bali baba bakakwatamu ng'obabuulirirawo tewabaawo kuyisa budde era tebakulimba nti waliwo omugumu muyaganyo babuulira nali mmanyi waliwo abasajja bakwata taliyo nze bantwalako ne mu luwumu nga mulimu musota mwereere naye ne bakusuulamu bati tosobola kumalamu dakiika 2 ng'omusota gukola ki omusota gubaamu naye olumu bakusulayo busuuzi naye oyinza owulira emiranga egya buli kika wowe kuba guli bakuteekamu temuli muntu nga gwezira kulaba ku kitonde muntu oba guba teguluma oba guba guluma naye kugambe wooyingirira mu bwetu obeera oddukadduka buddusi ate toyinawo ngeri gy'okwata kiwoolo kiri wawanvu gukugoba obeera omwo ng'amugje mbagambe bakama bange munzijeyo mbeegayiridde munzijeyo munyambe kuba oli mu kulwana guleme kukukwata ate okukwata ne kukwetoola omanyi obulamu bugenzi kati eri teri mugumu tebakulimba so safe houses ezo mubaamu ebintu ebyenjawulo kati gwe teebereza okukwata omuntu n'atuuka okujja mu kooti ng'alinga gwe bakubye eddagala ly'enkoko gye bayita kipumpulu ono yagenda n'amaanyi kati golowooza amaanyi aba agataddewa our power tetujja kukkiriza ate olaba bagenda okukugjayo walabako ebintu nga mukubye mu kooti gye baamuyisa wamulaba enfaanana gye yali afaanana kati golowooza ne wayiswa yagenda n'amaanyi yagenda okudda obanga gwe bakubye eddagala naye nga liba ddagala oba fiya teriba ddagala kuba kutya okw'ekika ekyawaggulu golowooza lwaki olwaleero eggwanga lyakkakkana tewakyali muntu ayinza kuvaayo n'amanyira bali mu buyinza olwaleero ku nsi nga bwetambula nze ne waliwo ne byotayinza kumbuuzaako nga tutondeetera mitawaana na bizibu ate nga si nze nzeka osanga omuntu ali ku ddala ly'MP nga gamba nti ebyo tobimbuuza nze nyina bye soogerako kituufu mwavaayo abantu bameka twavaayo abantu lwaki tuviiriddeyo mu mitendera gurupu yammwe gurupu yaffe twavaayo abantu 19 mwavaayo mutya presidential pardon twetondera gavumenti eri mu buyinza mukomereri mwalya mu nsolukwe bakiyita kulya mu nsi ati we bakiyita abasaidizi abantu batutafutanga okulya mu nsi mwalya mu nsolukwe naye kwali kwetaasa na kwerwanako mwagenda okulaba ng'ebbanga lye mumazeeyo teryayamba tetukyalina lugendo twali anyway tetutegedde ensi nga bwetambula tukitegeera ku myaka 4 n'ekitundu twamalayo emyaka 4 n'ekitundu jawera kakati ate bano be bakata bakato emawumalu bamazeeyo emyaka 6 ate ne bakola kye twakola ate bakoze ekibi ennyo ekinnuma nti abali ku ludda oluvuganya ebintu bino tebabifunyemu kyakuyiga era bakyayinza okugenda mu kukomera ne bagamba abaana muguleege muguleege ekitegeeza ffe twali mu kukomera Kyagulanyi oyo najja n'atukyalira Bobi Wine n'agamba musike ne gavumenti omuguwa mwe munaagisinga ejja baliyirira
Mugulege. Government netugamba lawyer waffe natugamba tewali buzibu lawyer wa maje. Nagamba ffe wetuli. Tuliredo bavuga batuwanga ne rimandi ennaku ebbiri. Ne batutwala olwalire encha ne bayita ennaku bbiri ne batuza eyo tocha. Ate omusajja yali avuga kijjafanga kya maje. Yali tayimirira omusulo ne gukwata tebeze batujjanga kitalya. Paka Makindi omusulo gukuluma nga wefukira mu ngoyi. Tayimirira. Ate mutoloke. Bamutoloka muli bazibu. Musazeewo kuwoza na government. Era ekintu kyotayinza kwepankirako okugambye government. Gwe toyinza kulaba abasajja abo nga beemulula omukobu nga bafuluma ggwanga nolowooza mirembe. Government bagizannyirako. Bagimanyira. Kyekifulumya omukulu. Kyekisembayo byonna. Anyway, nti government ekigisinga waggulu ye Katonda. Teri alwana na government. Naye bano ab'okunsi balinga be bakatonda b'okunsi. Mu Qur'an mulimu akanyiriri mu surati Twaha. Mwalimu omukulembeze ayitibwa Farao. Bayibuli emuyita Fero. Farao yali kabaka nga mukulembeze wa amaanyi wa ttapu. Naye ng'alina era abamulwanyisa abatamukkiririzaamu. Farao atuuka Musa eyazaalibwa n'aterekebwa mu lubiri muwala wa Farao n'amutereka. Ng'ate Katonda gwagenda oyisaamu asaanyeewo obwakabaka bwa Farao. Musa. Era Musa yali tayogera bulungi mu kwogera. Yali ananaagira. Mu kunanaagira yali alyanda. Omanyi abantu tulina bajjirayo ebyawandiikibwa bino. Baleme kulowooza nti ebintu bino biriwo olwaleero bibaddewo emabega. Musa yali amala okuba nga azannya ne Farao mu lubiri. Musa yakulira mu lubiri. Nga mwana waka. Naye Musa Katonda yali yamuwa amaanyi nga kyana kito waliwo ebyana ebikula nga bigimu. Ne kikwata Farao yali musajja mumpi. N'akwata Farao n'amusika ekirevu bw'ati n'ava mu ntebe n'agwa. Mu buto bwe Musa. Kakati ojjukira omwana ono Musa yali yalondebwa bulondebwa. Ku mugga. Yali yalondebwa. Mu mukyalo ow'emmaka yali tayina mwana. N'agamba bbaawe nti nga bwe tutayinaawo mwana. Akaana kano ate kato. Tukakuze kabeere wano katuweereze. Era Musa Farao kyataagaana. Wabula akaana katuuka okubanga kati kaliko amaanyi ga Katonda. Kajja Farao mu ntebe. Farao ayita mukyala we nanga mukyala wange. Akaana ke walituuka kati kanziggyemu amaanyi. Mwana ono ategeera. Kankutte ekirevu. Omukazi nga omanyi omwana tategeera naawe mwana muto. Ebyo mubadde muzannya omwana nga n'azannya ne ddadi. Nawe okugezesa tuleete ebintu ebi. Tuleete eryanda. Tuleete n'entende. Entende myufu efaana eryanda liri ery'omuliro. Omwana ono wanaakwatawo eryanda tutegeere kana tikategeere okaleke. Akaana bwe kanaakwatawo entende ne kateeka mu kamwa. Jjukira Farao yali mukulembeze omuzibu nga tamanyiirwa bano balufugwa mu bbwa. Bamusibira mu bbwa. Kaakati Farao ne baleeta eryanda. Bwe baleeta eryanda entende n'eryanda. Eryanda nelikola Musa yali agenda okukwata ajjewo entende. Malayika nemba omukono n'akwata eryanda n'ateeka mu kamwa. Okulaga nti tategeera abadde muto. Weebale nnyo. Olw'okuba nti Katonda alaba ebijja mu maaso yakola ekyo. Era olulimi lwa Musa lwonoonekeraawo yayogera ananaagira. Kwe kufunayo muganda we Haruna yali muganda wa Musa. Naye era Musa Katonda amala okufuna amateeka 10 ku lusozi Sinai. Musa yasaba Katonda nanga Katonda wange Jontuma nzikiriza. Naye ngeri nga omuntu ananaagira omanye ebigambo tebijjamu. Badde nsaba ntumeko ne muganda wange ono ekigambo we kinannemerera. Muganda wange ono annyambeko. Nti ena Katonda n'amukkiriza. Kakati Katonda atuuka okutuma Musa ng'amugja mu lubiri lwa Farao. Katonda awa Musa ebiragiro. Kino nno nkikwasaganya ne duniya gye tulimu. Nti abantu kyekiseera oluusi bakkakkane. Okusinzira ensinga bwetambula naddala abali ku ludda oluvuganya. Bwe wabaawo enkola kuba kati eno incident yakubiri ffe twasooka okwetonda. Abalala ne bajja ne batugoberera. Kati ate waliyo abakyaliyo ate bakyatwala. Bobby Yanga buli anaaleeta olugezigezi. Bobby Yanga akyali mu busibe. Bamuyita Agaba Anthony. Lyerinnya lituufu. Kaakati Katonda awa Musa ebiragiro amugamba nti Musa nkutuma idhhaba ila Firauna. Kwate ekkubo ove mu lubiri lwa Farao ogende. Idhhaba ila Firauna.
genda ngawe nkuwadde Katonda yali awadde Musa ebintu byagenda okukozesa ng'ebyenkizo yamuwa omuggo yamugamba okutte ekyeyo kyo namugamba nkutte muggo nagukube wansi yagenda okuba wansi nga guvaamu essota eddene namugamba guddemu ogukwata yali agudde n'agukwata ne gufuuka omuga kabonero kamu namugamba omukono gwo guno ogulaba nti guteeke mu nsawo gutunuze waggulu mu njuba male guteeke mu nsawo bwe yagujjamu nga gwakanga enjuba nga obwo obubonero obwo bujja kukumala ku musajja oyo kwata ekkubo idhhaba ila Firauna innahu twaga Musa kwata ekkubo ogende eri Farao omugambe ali mu bubuze abuze yeeyita Katonda naye si ye Katonda naye n'amuwa rules and regulations byagenda okugoberera ng'agenda eri kabaka abantu we najje ekyafaayo kino okikwasaganye n'embeera gye tulimu mu duniya n'amugamba nti idhhaba okwata ekkubo n'ogenda ewa kabaka ila Firauna innahu twaga genda eri Farao amawulire ag'obulungamu mazima yabuze naye bw'otuuka ku kikomera kye bw'otuuka ku state house Nakasero bw'otuuka ku state house Entebbe fakula lahu qawlan layyina yogera n'embeera ey'obukkakkamu towaganyala fakula lahu qawlan layyina abamanyi bwe baali bannyonnyola qawlan layyina bagamba nti eddoboozi eririmu obuntu obulimu obukkakkamu obwetoowaze yes fakula lahu qawlan layyina kigenda eri abannuupu bwe mulabanga enkola ey'emateeka mu ggwanga tekyafuga kyekiseera mutuule dialogue mwogerezeganye muwanga kivumbi ave mu busibe biri mu bigezezaako biganya byonna biganya ate bagamba batambulira ku mateeka nze nava mu kkomera nga neetondedde gavumenti n'ennyimbulwa namalayo emyaka 4 n'ekitundu be nalekayo ku fayiro nga bagamba Machete yagamba tajja kwetondera Museveni twamulekayo nga twetonda tumugamba Machete nno ffe tukulese mu busibe weetonde Olivia Lutaya aliwa Olivia Lutaya yaddayo mu kkomera mwavaayo naye twavaayo ku gurupu esooka naye ne bamuzaayo bamukwatira mu kalulu k'embalala yali ateredde Olivia Lutaya naye era ffujjo ly'abannupu kumuzza mu kamera kumugira kubanga Olivia Lutaya bamuwaako visa ey'e Canada Lubongo yanaagisazaamu n'agirinnyamu ate Lubongo yanga yalwana Olivia Lutaya yagamba nti Olivia Lutaya asobola okuteekamu abantu obwa gumite ogwo omutima omukazi oyo agulina omutima omumalirivu era kyekyamukwasa kubanga Olivia Lutaya teyavuma gavumenti ng'avudde just ye yavaayo n'alaga nti yeebazizza Bobi Wine n'abeera era ewa Bobi Wine yasigala aliroyo yasigala naye teyajjonkera ng'ate nze bye nali nkoze gwavaayo n'omuliro kubanga ye yasirika naye ate ekyamuleetera obuzibu bano abannupu singa omwana oyo baamuleka n'abikola emirimu gye oluusi n'agenda n'ebweru kuba access yali agifunye ne batamuzza mu bintu ebyo kakati ogwo omutima Lubongo nga bwe gavumenti mu Nuupu mulimu abantu abakwatisa ate abantu abalina emitima egy'obwaggumite kyekiri kyogambye ku chairman Nyazi nti kaba kagenderere mwakati gwe weebuuze Uganda erimu abantu obukadde bumeka mpulira 5+ tuyingidde mu 5 golooza lwaki bakwata akabiina ako keeka ate ne tujja tukola ebikolwa ebyo abasajja be baakola mu kooti kuba Nyanzi yagamba security nti kemukuttaabo tebajja kubaawo incident yonna e Kampala ekwasaganya na riot n'okwegugungwa era teyaliwo era mu butuufu ebintu ebigambo bye baayogera biringa ebyatukwata kubanga ebbanga lye twamala mu kkomera tewaabeerawo muliro Kampala ogulikka yadde Munyera ayita ku petrol station ffe twali mu kwegugunga okwekaluluka eruuka nga bamukwatidde Kyagulanyi eruuka ffe twategawo incident eyo eggwanga lyonna saanya ku parade waliko parade sajja anti nze bwe navuba mu kkomera neesonyiwa ebizibu bya Nuupu bye baali bandeetedde ngamba parade ene yakwasa Nyanzi anti parade bagenda ogikola nga nze navaayo dda bagikola siriiyo mu Nuupu bagikola nze nkyali n'ebiwundu byange ebyekkomera ng'ate kati siyinza kuwakula bizibu birala okategedde ebbanga lye wamala mu NUP n'ebbanga ly'omaze ng'ovudde mu kkomera ng'obulamu bwebweru obulimu ng'olaba nga waliwo chance yonna yonna NUP okwata obuyinza enkyukakyuka esobola okujja mu ggwanga
naye simanyi nti ayinza okuyita ku Nuupu naye ng'enkyukakyuka esobola okubaawo kubanga tomanya bino abaawo nkya ekyo sisobola kikomako. Mwe nga bali munda emisingi gya Nuupu katwogera ku misingi okwazimbirwa ekibiina misingi egy'okuvuma misingi egy'okuwaayiriza okweryamu kati nga bw'okyogedde nti omukulembeze yennyini ate yawaayo bafuutu sooja abatuufu nti abo bennyini bakola ki gw'olaba kiyinza obbayamba oba kazannyo nga bw'ogambye nti tewaliiwo nkola kubanga ffe bwe twali mu kukomera Bobi Wine yajja n'atukyalira n'agamba nti mubeere banywevu mulina kubanga Mandela era n'atuwa ebyokulabirako bya Mandela n'atugamba kuba twamugamba busibe nga tubukooye we tutuuse nga tuyebye amaanyi gatuwedde ntegetege zinfampa twamala emyaka eyo tetwegatta sebe obutegatta nakyo kikumalako emirembe okubanga tewebaka ku mukazi soboka kyogamba mukomera eyo teri ddada yadde engeri y'okwegatta teri okujjako nga oba otodde bbuutu bangamba ate ekisinga okubeera ekibi kulingiza musirikale omukazi gwebalenje ekyo kibi nnyo kaakati we twagamba Kyagulanyi nti tumaze emyaka tukooye ceasefire yali baddewo twaliyimirizaamu kukutokota kw'emmundu ne wabaawo okwogerezeganya wakati w'enjuuyi zonna kuba ffe tukosebwa muli wabweru muli mubicepere muli mu cepere muli ku biici musanyuka ku maato Bobi Wine alina eryato eryakabenje ndimanyi twamulabanga walinga alina engeri ne gy'alinyoolamu ennyoola erumya n'alinyoola bw'ati n'alizza eno livansi jjiya bw'ati n'agendako mu ppulu n'awugamu n'agamba temwagala mpuge ffe nga tuli mu kigaali tetumugamba nti nno ffe ekyatujja mu kukomera gyali mitwe gyaffe netule naye kakati omuntu ali ebweru tagenda tutegeerera mwana oluvannyuma lwa Kyagulanyi okujja otugamba nti mubenga Mandela kyali ku kibuuzo kyo kiri waliwo enkola Nuupu okutwala obuyinza kakati olwaliro emisingi egyazimbibwako Nuupu esiga bukyayi kakati bali ku nkola egobesa baana ku mirimu ebyo tebijjaako gavumenti kati nalaba bagobesa omuwala Benita si yagaana aba Nuupu okugula emmundu Museveni bwe yali anoonya obuyinza anoonya awali emmundu yagenda mu kalulu ne bigaana n'anoonya awali emmundu kati Benita akasonga kanafu ngate n'ekibuuzo kye yabuuza buli muntu asobola okukibuuza tuzzaako kitegeereke kakati kiriwo waliwo ekyazzibwako tewali Benita atali atanywa kakati waliwo ekyaddako balina okutere kati kugambe ffe tubadde mu kukomera emyaka gyonna nga Bobi Wine tugamwina kubanga Mandela Bobi Wine tasobola kuguma amalirire akole obusibe omwezi mulamba abeerenga Mandela kuba kyekyokulabirako ekikulu kyeyali badde nga ate obuyinza okubuwa Kyagulanyi mbuwa Besigye kuba Besigye gumite oba engeri nga gyali musirikale Besigye afa naawe era wadde twetonda naye simanyi Mungu asaasire Dr. Besigye yeetonde ebyabite adde ebweru afiire ebweru kubanga alinga ayagala afiira ku ground engeri oba gyali omusirikale Bobi Wine ne walaba obutiitizi obwo nga gyali civilian alinnya muna atombuulira ate yagaggawala mwana muto Bobi Wine asimunenya kubanga Bobi Wine amanyi obuwoomi buli agaggawala amanyi obuwoomi bw'obugagga nze ne ntuuka ku bugagga Kyagulanyi bw'alina n'emmotoka gye nvuga agitintinga baleme kukulaba ngiwandikako ekigambo nti saanya wano waliwo gye bankubyemu ekifaananyi sebo emotoka Range Rover esanya wano omwana n'anteerako ekigambo saanya nabadde excited nnyo personalized number plate yi mukama emotoka eyo newo n'agimpa newe n'aba tesiba bulungi omwana yankubidde akafaananyi ako ne mpulira nga nze ate n'ensiiga ekifaananyi nga ninga azaagituddemu saanya wano bankozeemu obuntu bungi n'alabyako ekizimbe kankutte nnyo era obwo obuntu nabutadde ku status yange omwana yakankoledde yanzizizaamu amaanyi n'anzizaamu essuubi nti ssaawa yonna sebo ne bankolera n'oluguudo Saanya Road luli wali nga Kampala Road nenga opposite Mapeera nenga mu mwana ono nga okalaba abaana ba TikTok bobo Saanya Road nawulidde nga nze nampulira mbutufu ng'ovimba kubanga obulamu obwo buli omu bw'ayagala kakati enkola ey'okuvuma abantu ey'okubukyayi waliwo omuvubuka gwe baliko essaawa eno
ono w'amatama atera okwambala suuti ina ne musajja wange bamuyita Steve Rasta naye bagezezaako omugobesa mu kampu kola kika kyeyo nga n'oyo munnayuganda munnammwe nalabye ekivulu kya Vinka olw'eyigi twamuwagira ne King Sahane tumuwagira yes bonna bannayuganda ne Vinka munnayuganda naye abaana bafumbirwa omusajja we kati ekyo kigogo planning obufumbo bw'omuntu mbuuza kati abanupu balina kufumbirwa bannupu lwaki mufumbirwa abasajja beeni alimu abannupu oli waaba gwalabyemu ebirooto bye yali mu mbeera ennungi abannupu abasinga bali mu mbeera mbi kakati oli waaba obulamu bwe yagenda obutuusa waabwagala wati ekyo kibi ki ensi bannange tegenda kutambula etyo bo bagamba oyo abatabeereddewo bantu ababeererewo ati abantu buli omu asitogolinga n'abizibu bye Bobi Wine abantu abamuyira akalulu yabayamba kyessaawa eno ali bweru yadduka ali mu bicepere abaana bali mu kukkiriza misango balemereddwa okuyigira ku nsonga ezo lwaki abaana bakkiriza misango lwaki tagenda mu ICC gyali wali ICC n'aloopa bulungi ne batwala Museveni ne bamukwata abantu essaawa ya leero bali kuyiiya bulamu batambuza atyo obulamu naye abeerewo otegera bali mu bya kisiru kukuba ono teyabeereddewo bantu kakati gogenda okwetikka ebizibu by'abantu bonna tolina bizibu byoyitamu bw'obifuna ani abikumalira kakati nze okuba nti Uganda erimu abantu nkugambye obukadde bumeka bugenda mu 5 nali bweru mu kulonda nawagira Pulezidenti Museveni mu kalulu naye Simon Byabakama yagamba nti abantu abeewandiisiza okulonda bali obukadde aga 2 waba wabuzeeyo bumeka okuwera obukadde 5 abantu obukadde 3 bali ku mirimu gyabwe tebalonda bali busy ate n'abantu obukadde 2 tebalonda olw'embeera yaliwo 17 webale nnyo kakati gosinga abantu obukadde 3 okutegeera abantu bali mu mirimu gyabwe basitwagolinga na bizibu byange bakola birimo kakati oŋŋambe nti muvuma abantu abannupu bakuvuma abaana banvuma nga nvudde mu kkomera nakati bagenda kuvuma nze ebivuma ate binkolako ki konda ndabika bubi nakati bagenda kuvuma bontu no yonda ndabika bubi olabika bulungi ebivumo binnemesa kulya mmere biyiwa omusaayi kati we banvuma batera kunvuma ntisanya nsobola okutema embizi kuba ndi musirambaga musiramu omuvuma embizi nti oba omuvumyenyi olinga embizi kati bwonvuma nti olinga embizi nenjirya nenjifaanana naye yo nsigo y'abanna struggle bonna weyogedde ku kigambo ky'embizi nenzijukira ka clip ke nalabyeko ng'ogamba nti Katonda yakuwa ekitone ky'okuwaayiriza era osobola okuwaayiriza omuntu ate abo mbasobolera ddala wawaayiriza full figure n'otugamba full figure yakozesa saamuwaayiriza oyogedde bubi nayogera mazima full figure yakozesa nakozesebwa full figure yakozesa saagala tumwogereko nnyo naye nga nakozesa tunula mu kamera ogaa nti full figure bankozesa full figure yankozesa tiyaguliranga emmere naye nga asendasenda kintu kye saagala tumuwe vibe naye nkugambye nti Allah yampa ekyengera Mungu yampa olulimi full figure tumuggyemu Bobi Wine ozze omuwaayiriza ebintu biyitire kuki ozze omuwaayiriza ebintu bingi n'owaayiriza President Museveni naye okusingira ddala wawaayiriza musajja wange ajaluuna mu biru n'olyoka ogamba nti wooteeri yeegaba obutwa wooteeri leero ng'atema embizzi kati weyogedde ki ekyogga nti bagamba nti oyinza okuba otema n'embizzi nenzijukira ekya musajja wange ajaluuna wava ku kyokuwaayiriza ajaluuna mu biru ansonyiwe kubanga nali excited okuba nze amanyi kyekitegeeza okuba nga olina audience y'abantu mu ngalo ebiseera ebyo gwaliko nze yaliko tunula mu kamera wetondera ajaluuna okitegedde era ajaluuna mu biru simanyi oba wali bwawo olunaku lwe ndi mu nsinkana sajja musiraamu nange mutuufu ebigambo byankosa baŋŋamba n'okuŋŋamba nti ne bakasitoma bambi bakendeera wamuyisa si bulungi nti olw'ebigambo kubanga audience gye nali nina abantu baagiwa amatu n'ensala ebyenjwanjwa kwa ajaluuna mu biru ansonyiwe omusajja omuddu oyo omuddu wa Allah naye era byalimu ebyobufuzi nga bwe nkugambye nti nali mu mbeera esoberwa oluusi ekyo ne kiyitawo kubanga nasalawo kuba up and down ekyakusalanga mu maaso nga kyogaaya kugujja eno naye nga ebintu bingi bizze bibaawo naye nga we nkugambye nti enkola mu Uganda essaawa ya leero nga olaba Uganda bwetambula abantu balina okukkakkana ne batuula ku mmeeza ku njuyi zombi ne bateeseganya abantu abali mu busibe kuba be bagamba nti eddembe lyabwe simanyi Uganda amateeka tebakyagagoberera kati ogamba nga amateeka mu Uganda tegagobererwa kati awobuuza nteekateeka kijje mulina
omuntu agenda kumala mu busibe emyaka 10 abeereyo ng'afiirira abasajja abali mu kwegatta kirona misana abali mu bivvu bazaala bakola emikolo abantu balina ssente abantu gerawo bokwabo bwavu bukaaba bwomu bagagga kati ekivulu kati King Sir ordinary yali ya mitwalo egi jo abaddeyo bibiri ebivulu bibiri ekyanna matovu n'ekya vinka naye bonna byonna byajjudde kakati ate abanupu wano wembalabulira nti bali bakulowooza nti be balina audience y'abantu gwe batawagidde abantu tebamuyingira mwesimu mugero tutegeerera awo ensi yavaawo awo ensi evuddewo kubanga nalabye nga buli omu vinka alina omusajja we n'aleemu vinka temumuwagira kandi yabagambye nti abantu bonna abawagidde saha ababadde banupu kati nze nkole ssente zange ompe n'amagezi mu ngeri y'okuzirya ayayagadde yagenze ate ayagadde teyagenze si lutalo ensi y'okusindiikiriza abantu okukola ate eyo tebijjaako gavumenti wakuba nti abantu abamu emitwe simanye lumba eki oluluma nuupu simanyi lumba eki olutawanya abantu ngaabo kubanga ebyo tubikoze emyaka 4 Museveni bamuvumidde 40 years waali yakutte ekisanja kya kino wakimala kagenda kubeera mu myaka 4 egi kituufu agenda kukutula history wano mu Africa kuba omusajja gwe tubadde tulinawo wano mu Africa tulina Paulo Biya yamuli waggulu owokubiri awo ye Kano Gaddafi yafa akulembedde 42 Paulo Biya ali mu 44 wa Cameroon onayagala kuyitawo onajja kutuukako ne mu 6 President Museveni ayinza okuba yalaba ne ku Yesu bamuvuma n'asirika ate waali ali anywa n'abaleka ne mugenda mu ate yabategeera nti audience kati ensi weetuusaawo waali tabalumbagana abaleka wakuba waliwo gye bayita stand by generator etabawa budde etayagala nonsense ajja mu level yammwe takugumiikiriza kyova olaba nga baasala omuliro banki eno endala eyavuddeyo omuli bamachete nabo bakozeseza enkola yemu gye mwakozesa yakuteeseganya bakozeseza enkola yemu naye ate bayokezza mu njogera endala baweereddwa ekiyitibwa amnesty amnesty tokkirizibwa wadde okwesimba okuba chairman LC1 Sanya Muhayidini nina enteekateeka ebeera MP ow'Ekira municipality ngenda kubeera MP ebisaanizo biina Sanya bulungi nnyo mbulako bitono naye we nnaatuukira okuvujjayo omutwe nja kuba byonna mbiwezezza saba akalulu yasi kati kasabe kubanga ate emyaka etaano byawedde andi kati kankubulire President Museveni omulaba ekintu kyasinga kwa nabyafuza abalala President Museveni atandika okunoonya akalulu k'ekisanja ekijja nga yakamala okulayira kati si kye kiseera ekituufu ekyange naye nkugamba nti chairman LC1 nze Sanya nsobola okwesimbawo essaawa eno ku LC1 si kyalina musango bansonyiwa naweebwa presidential pardon president waakusonyiwa akuggyako emisango gyonna n'oba kiriini bw'oba musiraamu n'ogenda e Makka ebyonoono byonna by'obadde olina Katonda abikusangulako n'obanga bebbi olya butaala era bwe nkubisa ebipande nti njagala bwa kansala njagala bwa chairman mbuwangula kuba ekisooka abantu bammanyi okategedde kakati Machete takkirizibwa wadde okwesimbawo ku LC1 Machete wadde bwa kansala wadde bwa MP wadde ku ggombolola kiri kye baasayininga kwekyo ekyo kyavudde ku ekyo kye baasayininga kakati bo nga beefuula abagezi kuba twabagamba nti mukkirize emisango Sseggujja Rashid yabagamba nti tukkirize emisango gino batusalire President tutwekemu okusaba kwaffe asonyiwa abasibe President Museveni alina akawaayiro mu constitution ke bayita prerogative of mercy akamuwa ebbeetu eyokusonyiwa buli musibe yenna akoze emisango ke yayitamu n'atusonyiwa ate muzadde President Museveni emyaka gyatuuseemu muzadde alina ekisaafa tulabanga bazzukulu be ate akimanyi nti omuntu atereera President Museveni olaba asonyiwa buli mwaka amanyi nti omuntu yedda abulula n'atereeza embeera ze n'atambula mu mbeera ya siratal mustakiima kyova olabanga abasonyiwa n'agamba era we beetonda abasonyiwa olwaliro ne bukya ku makya Dr. Besigye ne yeetonda era bamuleka nadda ebweru kiremeza Wayiso amufumbira omukomera mpaka ye ng'omuntu obeeza ekibiina nafujjo naye yennyini ng'omuntu alina empaka kubanga nabadde awo ne nfumiitirizamu ne ŋŋamba omusajja nga Wayiso amufumbiro n'ofiirwa mukyalawo ne bamuziika n'owulira ng'abaana naye yasala omuliro era mu bbanga ttono ne bw'obeera gwe ng'ofiiriddwa omukyala kubanga omukyala luba lubiriizirwo baba bakumaze amaanyi bw'aba yafa bulwadde bwe naye bw'oviirwako omukyala kyova nga mu nsi
omuntu ne waba navirwako omukyala kabe mukulembeze obani anafuwa amaanyi gamuggwa ne waba si mukulembeze nga gwenga ggwe obani n'ofiirwa omukyala onafuwa era naawe totera kubeerawo nnyo wotafuna nnyo mangu mukyala kuzzaawo obulamu bukeewa era ogenda okulaba mu bbanga ttono n'oyo omuntu ng'afa kituufu so waiswa mufumbiro senga bateekawo embeera ya dialogue eyo naye mwennyini yalina ogyeteerawo kubanga ekibuuzo kyakyonadde njagala okubuuza waliwo ogambye nti mmwe ng'abantu mwateesa babawo obudde obumiitinga nga gurupu yammwe mwali nemuteesa ku kyokukola effujjo lye nali nkoze mu kkooti banjawula ku basibe bannange naye nga bwe tujja mu kkooti bambuulira bo abangi kye basazeewo kuba twatuuka okuba nga neegattira nabo ku lunaku lwa kkooti babakugjamu nze babanzijjamu ne bantwala mu kkomera eddala fujjo lyali lingi ne bantwala Luzira Maction Bay kakati ate bali ne basigalayo ekitalya Minimax kakati baatula bo ng'abaali abangi naga tukole kino kati nze wenajja wano ku makya ne bambuulira ekisaliddwawo bangasaanya twasazeewo bwe tuti okigoberera oba g'oyina ekikyo nange ne mbabuulire endowooza yange nga tutambule bwe tuti kuba tusobole okuyambibwa tuve mu kkomera kubanga wano njagala kubategeeza ne bannayuganda nti teriyo kizimbe kigwira inginiya oba nnyini kyo ekituufu tabaawo ebizimbe byonna bigwira bapoota n'abazimbi mukyo inginiya w'ekibiina kya inginiya w'ekizimbe yadduka ali bweru wa ggwanga ali Bungereza nkitegedde era twatula tugamba Machete Segujja n'abalala Kalanja ffe tuli bapoota kizimbe tekibagwira ekizimbe kyatugwira naye wadde ekizimbe kyatugwira tulina okusala amagezi twejjeko ebifunfugu kuba tukyali balamu tugende mu ddwaliro twejjeko ebijinjijinji bino kubanga waliwo ekizimbe bikigwira ne bafa Baliita Nabukenya baafa Bafulanka Ssenteza baafa ekizimbe kyabagwira ne bafa Bayasini Kawuma baafa n'olwaliro nkyali mu kwebuza abaana abo baafiira ki mukyala wa Yasini Kawuma Nabbanja yavaayo n'amuzimbira ennyumba naye nga Bobi Wine talina busobozi buzimba nnyumba mizigo ebiri n'agizimbira omukazi oyo abulina nze bwe nava mu busibe nali ndowooza Bobi Wine ajja kukwata ku mmotoka z'alina mpeekeemu yakwaniriza atya banvuma buvumi mbusaagenze kumwebaza busibe naye kakati ate neebaza obusibe bwenkoze ndya amannyo geeno gahaamula akawunga kakkomera sooka olindeko wali olina okugenda ku kitebe mbuneebaze weebaze Kyagulanyi kyera kyekyanvumya olw'obusibe nze okunsibisa nenkola ebintu by'ekisiru eby'ekidongo ate mbungende neebaze kati mbanga mujega kyekyanvumya alowooza kyekyanvumya kaakati mu mbeera eyo gye nkugambye nti ensi balina okukkiriza wabeewo okuteeseganya bwe baana banakkiriza mpozi nga bajja kudduka mu ggwanga bonna baggweyo kubanga teri afiirwa ebyo bye balimu ebyo gabatugobya ono ku mulimo mucunya bulamu bwa muntu kubona wewe gwennyini gwe mucunya munnayuganda apangisa ennyumba Benita apangisa ennyumba alina obwana bwe kati obanga naawe kennyini oba weegasse mu kutulugunya obukyayi buno mubujjawa okulaba omuntu nga kyoyagala si kyayagala kati ate gwe n'omukyawa nnyo lwaki oba oyagala njagala kyoyagala we wasinga okuva obuzibu abaana b'enupi awe wasinga okuva obuzibu nti wovaayo n'oyogera ng'oyogera ku sayidi zeeri bo balaba nga olinga atabawagidde obusungu obwo ani agukumamu kakati baali nze ndaba enkola eyali badde entuufu Bobi Wine yalisaze magezi n'afuuka pulezidenti kubanga bino biyinza obutavaawo kati kuba kati abaana abo basize obukyayi bw'ekika ekyawaggulu bwebanga bituuse ne mu bizinensi z'abantu omuntu n'abanga ategese kivula alina byayitamu oyagale akole loosi apangisizza obutebe apangisizza baani alidde amabanja embeera gye bayitamu abantu mu mbeera y'emirimu gyabwe ogimanyi mwe ne mupangisibwa ne musasulwa abaana abo ku intaneti eno esingako baana ba Nuupu ako be basinga obungi mu kulwanya mu kukuba ebintu bwe baba nga abantu batuuka ku ddaala ero mutuuke omufiiriza omuntu olw'okuba tabawagidde ate nga buli omu omuntu alina gugwe ekituufu ati ekyo kyembadde egamba buli omu alina engeri gy'alabamu ebintu sinze yakusaiddewo engeri gye wayambadde weebale nnyo ate Uganda abantu baagala ddembe nze kugambye nti abantu emirembe gye balina Bobi Wine bwe yali ava mu Uganda bwe yali alinnya ennyonyi yagamba mujja kiwulira naye naye gyali akiwulira kuba naye okudda wano era alina okutuula mu nteeseganya ate anadda ati baŋŋambye ali mu kusaba asayiramu ali mu kusaba nalaba kiripu ze ng'agamba nti saaba yonna nkomawo era vite eggwera Uganda ffe tumulinze teyandivuddewo kubanga lwaki ate aba yagenda eri ng'amanye ate Uganda gy'ayagala
so naye kakati ffe twayiga entafuta y'ebyobufuzi ffe tumanyize bankutte ku byabufuzi nsobola n'okubitafuta kuba mbimanyi bulungi munnabyabufuzi takyayinza kunkubya miggo wafuuka profesa mu byobufuzi mbitegeera okubitafuta kuba nze mmanyi obuzannyo bw'ebyobufuzi naye kakati oyo eyo statement ya byabufuzi ye kati wagira kibiina ki essaawa ya leero sijja kugamba nti mpagira ono mpagira oli naye nze nsobola okugwa ku luuyi lw'abantu abanyigirizibwa okola mirimu gyo kuba nze ndi ku mirimu gyange kola mirimu gyange ndeetaaga eddembe nga wolyetaaga Uganda myaka 4 temuli asiba bikunta wali mbuziza ate aba bali mu kudduka ate abali mu kugenda basemuju era ku bukaddano olabako abantu bataano Zedriga nawulira tebakyalimu anti wulira Zedriga wa kibiina ki wa NUP mpaayo wa UPC yadduse ataliwo kakati UPC tekyaliwo nga lwaki teriwo yagwawo Jimake na yagikulya sebo weri kibiina we kiri NUP esinga po wa DPA yadduse tewali tebaliwo kale president candidate yadduka Bob Wine ye yavuganya ikakuba president kitegeza lyali fujjo golwaki ovuma abalina obuyinza ng'omanyi be balina obuyinza okukunona kulane yennyini ekkiriza okugondera abalina obuyinza lwaki tobagondera biganyi Museveni takyayinza kuvaako na kalulu abantu ebe bali emmere yaabwe batuuke munda ogambye ki President Museveni takyayinza kuvaako na kalulu ate sinza asoso kyogera Dr. Leslie yakyogera buli omu akimanyi kakati lwaki mweteeka mu bulabe obw'ekika ekyawaggulu nze nali ndowooza Bobi Wine amaanyi ge yayogeza nti waliwo ekijja akalulu kano pulaani B pulaani C Bobi Wine mugeraageranya nga Kibwetere Kibwetere omumanyi Kibwetere mumanyi yakuŋŋaanya abantu mu luumu mu kanisa n'abookya ye Bobi Wine so ayina ekidiidiini kye yatandika ng'essaawa nakirinze bakumako muliro ate abantu okusiga obukyayi bw'ekika ekyaggulu bwe kiti abantu baali waabidde Kyagulanyi okubamalira obudde n'okubabuzaabuza n'abafeera nga talina kiddako yandigenza otuuka wano ku kisaawe entebe nga Jeke mukwata ebyo by'owulira ayogera nkomawo akyakuumira abantu abamukkiririzaamu kwalirenge emyaka 5 gitambule era gitambule akomewo ajja kudda najja kudda akalulu kanaatera okutuuka era yeesimbewo nze mmanyi kati ebyobufuzi ajja kudda kituufu oba munnayuganda ajja kudda oba waliwo enteesiganya akomewo nga era yeesimbe wadde mu kalulu anaakomawo ng'era akyalina obuwagizi wajja kubaawo bamuwagira kuba abantu mu Uganda abasiru bangi ate n'abategeera nga beewussa nabo bangi mu Uganda abasiru bangi n'abategeera nga beewussa bangi kugambe kati mu Uganda abantu balirabidde ku nsinga bwetambula nti abantu bali mu bbiya banywa kololo kankoze mu kivulu kya King Saha anyway ne King Saha okuba mu kivulu ekyo n'akuba wali kololo ako kaali badde kabonera akalaga bannayuganda nti teri ali ku byankyukakyuka King Saha waaki wankyukakyuka si wa Nuupu si wa Bobi Wine nnyo wa Bobi Wine nnyo kololo manyi weeri Bobi Wine yasaba kololo ne bagimumma obadde okimanyi ekyo lwaki bamma Bobi Wine kololo ne bagiwa King Saha owa Bobi Wine nnyo Bobi Wine yali agisabye nga Kyagulanyi ono yagisabye nga omuyimbi anti etika kati naye wa Nuupu abeera ku Bobi Wine King Saha ekyamuweesezza kololo wali ekisaawe ky'eggwanga kyetumanyi kitegeka bintu ebikwatagana ku gavumenti kololo erinaanidde parliament wali abantu King Saha be yabadde nabo obungi bwabwe ne bwe yali bagambe mumanyi ekiriwo abamu mutandika kuba ekkololo awamu waliwo ekikuba ekikwata wali ekigenda ku parliament abalala ne bayita wano bagamba mumanyi ekiriwo nti anze mbakubi obuyimba obu tunyigirizibwa omusajja atunyigiriza asa abantu baffe naye mukwate wali n'abalala mukwate wano era abantu abo bungi setuyita olusi yalimerereddwa bakontrolinga ne State House eryawo kumbi obanga tuyingire State House tugumbaawo abantu obungi bwe nabalabye abo babadde ng'abantu abaali ku misinde gya Ssaabasajja Kabaka baaliremereddwa okukontrolingibwa abasirikale batono lwaki teyabyogedde yalidde musimbi gwe n'ava kikulaga lwatu nti King Saha naye alabika state agent wangi mukozi wa gavumenti King Saha omukyala gwalina bagamba nti muwala wa Sali Musale embu kakati ate wova eno nti ate wa Bobi Wine nnyo kakati ani afuulinga ani naye era waliwo abagambye nti abantu okujja mu bungi bwe bato era kabonera akalaga nti banyigirizibwa kubanga omuntu akolokota gavumenti lwaki ate abantu bwe babanga gavumenti bajagala nnyo lwaki badde bajja mu kivulu ekyo ate banyigirizibwa mu bivulu mbadde manyi omuntu wanyigirizibwa n'ezimuleeta tetaba nazo ekivulu kya mitwalo egyo kati emitwalo ebiri omuntu ate nno teri gwe baali bapakidde
abaana abo beepakira n'ava emukono n'ava eri n'ava wa ate olina okujjamu ng'olina okulya ssebo olubuto daily income olina okulya n'okunywa kaakati okukakana nga yinza okuba yamazaawo emitwalo egi ate waliwo n'ebikyala by'osangamu ekikazi nga kirina ekisambi kimyufu bwekiti ng'olina otteekamu era ogende okyuse ku oyiro obulamu butambule okakana ogenda ekivulu kiwa tebakiranga leero King Saha awanika ekivulu nga kyakubeerayo emyezi ng'egi omuntu n'akola emitwalo gye 10 ne gimubeera wano gyakulya kakati omuntu ensi ebulidinga omuntu agula wala gye bamwongeza omwenge era ebintu ebisobola okutwala nzikamba buulire ekyo mukijje kunze bannayuganda ebintu ebisobola okutwala President Museveni kambi babuulire biri ebi gavumenti yene bagiwunzika negenda n'enkya ne waabikola enkya bagiwunzika ekisooka singa Museveni ateeka omusolo ku kwegatta era emisolo bagitadde ku buli kintu gavumenti yateeka omusolo buli kimu bakitaddeko omusolo n'olwaliro okuzimba ennyumba bagitaddeko omusolo agezate ko kusolo kwa malaya Museveni ne waba ina omuwabuzi bwe namala amutafutira Museveni ajampe n'omulimu gwokuba advisor namala bamukoze senso nganti kunjagala President Museveni oteko omusolo ku kwegatta kwa malaya abantu enkya badda ku koto anti babayita batitizi buli omadda kukubana nga Museveni ekimala kaki ekiseera agende okwegatta geemayi kubanga okwegatta omuntu ne waba abuliddwa sente addayo ne yegatta ku mukazi amagezi ne gaddamu naga oba afuge okategedde olwayo ku luguudo kuliko abakazi abeetunda lwaki tebava Kampala ode yafuuse abamalaya webale nnyo buli street gy'oyita sawa era akakiripu ka body faza atera nnyo n'afulumya obukiripu obwo ku nsonga z'abakazi abo era abakazi batandise kati onnyiga bali mu mwataakinga bubi nnyo oyo god faza naye ng'ate ali ku kikubo gagamba nti ani yakutte bamalaaya n'abateeka mu bantu ba bulijjo ate gaayogera mazimaze mu followinga nnyo kubanga olwayo ne wookwana omukazi ebyemirembe nze sikwanangako muwala nampeerako bwereere akomekereza akuyise sente kakati buli wayogera ebintu ndabira ddala nga byebiriwo mu nsi buli luguudo lw'oyitako e Kampala sawa 5 osanga wabawo bambega mu busiko bambadde obuntu kakati olwaliro omusolo Museveni n'amala guteeka ku kwegatta President Museveni gavumenti ebeegenza enkya abantu badda ku kkubo ne beeyiwako kintu ki ekirala ekyo ekirala n'amala ajjawo omwenge walagi era nalabye omukulu omu minisita omu mu gavumenti wayadde Balamu ayagala ebbaala baziggale simanyi oba ezeeyo ali mu kusaagamu naye ekyo ekintu kisobola okutwala gavumenti ne bwenaakeera ku makya neeyongeza omusolo kipa Nairo special nga ya mitwalo 2 abantu omwenge bajja kugunywa baleke banywe kubanga omuntu ate ekyo kyekikuumiddewo President Museveni n'atufuga emyaka aga lwaki abantu abaleka mu bbiya waabwe ne banywa omuntu bwanywa batalina kiddako anywa n'afuka ne mu ngoyi bwanywa alowooza kwegatta webali bwamala okunywa wali mu bbiya alinawo omukazi bwanyweredde mu bbaala alinawo omukazi oluva wali ng'agenda kwegatta enkyakeera kunoonya ssente ku mmande olunaku lw'emmande lubaako jjaamu abantu baba baasuze mu bbiya banywa zaaweddewo talina budde bujjako gavumenti alina budde abukuma kipiira ku kkubo olwaliro gavumenti yateeka omusolo ku buli kintu kyonna n'agamba jjo nalabe omusolo baali baguyisa mu palamenti amafuta bagateeka omusolo na buli kintu naye ne bagamba nti omwenge bagongerako siringi 10 lulamba nalaba Joel Ssenyonyi agamba nti nibo baaliyongezza amafuta gokka ne bagateekawo siringi 2 kyali badde kimala mu mazzi kuba amafuta gatambuza obulamu bw'abantu obwa bulijjo naye omwenge bagongerako siringi 10 baba gwongedde naye bbaala olwaliro zisula zijjuza abantu banywa lwaki abantu ebizibu byabwe bagenda ne babimalira mu bbaala abantu balina ennaku kyenkugambye nti abantu bakyalina budde bwakudda ku kkubo kweyiwa ku kkubo sibanyi mwambala essaati za Bobi Wine mujja kuzeeyambalira lubongoya n'abaana bo mwekka bw'amala okunywa ku Sande ku Manda batalina budde zimuweddeko ssente ng'olwo ate akeera ku makya kuyiriba talina budde bujja ku gavumenti talina budde budda ku ebyo ebintu ebi mwewuca ku makya gavumenti neyizanga nti olwaleero omwenge gwonna ebinywero tubigadde so President Museveni ekyo yakimanyi era akimanyi kyova olabanga ebyo tabyataakinga bantu beegatte tulina ebbaala wali ebusega njimanyi basuula eyo nga beegatta sanya wagendako mu bbaala eyo nali ngenzeyo sebo bwe nayimbulwa nagendako mu bbaala eyo mu besti otyo kikyamu ase kikyamu siri muntu oli muntu sebo wagendako mu besti kiki ekibeera mu nagendako mu besti sebo baŋŋamba ekibeera eyo masavu mere kambwe era okuva we navaayo siriddayo okimanyi nti ebbaala ne mu covid yali ekola ate erabika ya mukulu
erabika ya mukulu kuba ogisongamu olugalo eyagezaako jyogerako ennaku ezo taddangamu kunyega bakutwalira mu bbanga. Mu covid waliwo omukulu wa poliisi yagezaako gy'atankinga alabika yali akolera mu Nateetu omwo nga yekolire Nateetu bamugjamu ali eyo mu nguudo zeeyo watajja afune byanayogerako. Kakati ebyo bye bikuumirawo gavumenti okubanga weeri omuntu agende eyo afuneyo essanyu asanyuke amaladde ewaka. Okwegatta kintu kikulu nnyo mu ggwanga era abantu basobola okwegugunga ku nsonga ezo. Bangambye ebbaala eyo ekoze kinene nnyo mu kukendeeza ku domestic violence. Tugiveeko. Buuza ekirala. Tewali asobola gikwatako. Okwegatta n'omwenge biwangaza gavumenti. Nsoogedde ku bbaala eyo teri asobola gikwatako ngambye nti kigambo kwegatta bbaala ngiyisizaayo buyisiza nti nagigendamukko. Kuba abantu baali bagitenda nga bantendera ebintu nga mpulira ng'ebiri mu Amerika. Nga naye kakati nze omuntu asula e Uganda ontendera ki ekintu ekisinafuna visa egenda Dubai mu Lagos kakati kangende wano ndabo nyagamba nti eringa Amerika mutuufu natuukayo ng'eringa Amerika ebyaddala gwe atatuukanko mu Amerika wakombe yalinga oti natuukayo ng'eringa Amerika Amerika gyolaba ku TV era siriddayo twagala kudda mu Amerika so kakati naye abaana b'NUP eno gye mututuusizza. So President Museveni abamuwalula bamugambe omwenge n'okwegatta. Abimanyi kubanga omuntu akulembedde eggwanga emyaka 4 aba mukugu nnyo. Bw'oba okola omulimu guguno oba emirimu gyonna nga basama emirimu batera ne basaba obumalirivu kiyitibwa experience. Tuwa obumalirivu ku mulimu gw'okola. Obukoledde ebbanga ki? Era wano wensinzira ne ngamba abantu nti abantu abagamba nti Museveni mubi tuyinza okuba ffe babi. Lwaki Katonda awangaza omuntu omubi ebbanga eryo lyonna? Kisoboka nga mubi omubi yandimututte. Omubi yali mututte. Lwaki nkugambye ate omuntu aba ne experience. Bobi Wine yava mu ndongo okufuuka awo waali ekitegedde takulemberangako oba chairman yajja n'abeerako MP. Yali ghetto president ng'agituuliza wange ghetto president erina parliament. Kamwocha wali state house ngamba parliament terina parliament yalina ababaka baalimu ghetto president babuchaman. Kakati saagala tuddemu ebyo naye nkugamba nti experience y'emyaka 4 olwa President Museveni ne waba awumudde buwummuzi bya bufuzi yeebuuzibwako ensonga kubanga teriiyo ggwanga nkugambye kati agenda kufuuka champion kubanga tewaliiwo mu Afirika ekyasobola kukikola. Abantu bajja n'amalako emyaka 3 wetuba tuzzeeko wano mu Uganda President Museveni adabolinze emyaka gyonna aba president abaali bakulembedde bonna agifuza ogwo kubanga Godfrey Lukonga binaayisa gundi ono yafuugako emingi yali Amini yafuga emyaka 9 ku 8 Obote yafuga 4 president emyaka gyonna agigasi kati aba mukugu. Sanyanga tumaliriza obulamu bwebweru obusanze otya like okuva lwe wava mu kkomera wayo wadda oyina omuliro gwa NRM tujjukira ebiseera ebyo okuva okulonda lwe kwaggwa obulamu bwebweru obusanze ndi bulungi. So weevuma emyaka giri twamala nakati enjeevuma gyankosa mu byenkulaakulana yange. So essaawa eno okulaakulana ku speed ya kizungirizi si nnyo naye ntambula mpola naye oŋŋambye gyakukosa gitya kugambye gyankosa kyova olabanga saagala muntu amalemu busibe ebbanga ge magezi advice gensinga okuwa abantu nti buli womala ebbanga eddene mu kkomera komawo siimuuse si kusiimuuka okomawo ensi etambudde eyalina akaluumu myaka 4 gye namalayo ng'opangisa myaka 4 ne bwoba otereka 2022 osobola okugula ettaka n'ozimba kituufu kati ogimaze mu busibe ku bintu eby'ekisiru ng'olwanirira bantu ky'abantu beerwanirira baba bali ku byabwe okitegedde. We nategeredde nti teri muntu ayinza kulwanirira abantu era ne basiima. Omusajja Lukwago lwabangawo ekintu mu Kampala Lukwago mujje mutulwanire ye ali munda teri akola ki weebale nnyo Besigye teri avaayo kugamba nti buli muntu akeera ku mirimu gye. Kati ekyo kifaananyi kikusiigire bulungi nti ebintu obizibu obiwakula osobola okubyemalira. Nze omu kuba nenya Ssaalongeri Yasi Lukwago wadde nga sijja kusobola kale kijja kubaako endabika gye kirabika naye siina kyakukola. Lwaki Ssaalongeri Yasi Lukwago bwe yali mategedde nti akalulu kamukubi bannansi baganya okuddamu mu akalulu yalizzeewo emmaka ge n'alabirira mukyala we n'abaana be
already afunye sente feze tunoonya ine nyumba ennungi yali ebase kati ebizibu bye yawakula simanya akutte empapula zitwala wa sikwata CDF ebyo byali byetaagisa ki oli mulwadde tukyasobola kudduka olwaira akaddiye mu wiiki 2 alinga atambuza omuggo ayina ebyuma mu mubiri Muhammad Muwanga Kivumbi munenya kooti ekutadde ku kisa kya Katonda gwe tokkanyiza nabo bakutadde kibyo olabirire baana bo olwedde wagwa togera kuddeyo mu parliament kakati ate kiki ekikuwakuza ebizibu ate olumbagana ebitakwatako obanga atayiga kakati anaavaayo ata bali abasajja tebabula musango bakuteekako bwekiri ate baali balidde ku mukama waabwe Kyagulanyi yabasinga otegeera kubanga ne yali badde Muwanga Kivumbi ne yeemulula n'agenda siwagira nti okubeera eyo nsanyuka okitegedde ndumirwa wamu kuba eddembe ly'obuntu olusi liba lirinyirirwa muntu yanyumanyo ne yeeyimirirwa nadde ebweru naye waliwo n'abantu abaliko ekikyamu abeereetera ebizibu gwe weereetera ebizibu baako wookoma namboozi omulaba MP w'emukono kalaki akakubira eno akalaki akakuba ate bw'amala n'aleeta ebintu ebibuzaabuza era abeerawo teri amunoonya balubongo yanga tebabakwata teri abakwata okitegeera gwe lwaki weefuula waki wejjayo bazaake bakkakkana bazaake tebagosinga zaake ekibuli oyinza okukakkana futu soja omu nga talina na kadi ya Nuupu naye ng'akulaga nti wa kibuli ng'akulaga nti ye asobola okufa oba ofa kati bw'ofa ne tulemererwa okulya emmere tetuziise tulya bulungi nnyo toziikangako bantu bo nejjo nabadde mu kuziika mukulu kakati Alex mukulu tali mu ttaka ali mu ttaka ye ate ataliwo bangi bali mu ttaka abantu ensi tetambula bw'oba oyagala kufa ng'ogenda anti bakuziika leero ekiro nga waliwo abeegatta ku lumbe webale nnyo waliwo abagenda okukula embaga kakati abantu bayige nti ensi buli omu alina kubeerawo owangaale ofune akalembezi akawangalako emyaka 8 naawe obeerewo kubeera ensi tetulina kye tugijjamu era otuuka era n'ofa n'ovaawo so Sanyange eyali omusibe wa NUP nga wakyaliyo abasibe abalala aba political prisoners mu makomera njagala owabule ku basibe abo kiyinza okukolebwa baveeyo kubanga wavaayo weeyagalira ebweru bamacheta abavudde bali mu kweyagala waliwo omusibe omulala essaawa eno ayagala okuva mu kkomera naye nga yeebuuza ki ekiba kibaawo okuva mu kkomera kati mu kkomera eyo we naliyo waliyo bakansala era bakansala abo nga babawa emisomo nti omuntu aludde mu kkomera enkola ey'okuyita mu kuteesa emala ebintu kuteesa biggwa ne bw'oba toli ku misango gya byabufuzi ate egy'ebyobufuzi biggwa mangu kuba gw'obanga atalina na musango nga bakwatidde byabufuzi naye ate ne bwe giba giri emirala gya madala era omuntu n'agamba nti ndakkiririzaawo nti omusango naguzza ekibonezo kye baali musibye emyaka 3 kikendeera ne bamusibe 10 lwaki tamalidde kkooti budde kunoonyereza kugenda eyo ku gurawundi gye yattira ssente bazimaze ate omusango ng'agumanyi kati essente ezo ze baalikozesezza kkooti kyekisa kyeba nakyo mu kukusalira nga ati omusajja ono tatukaluubirizza ate ekintu yakikola kkooti okukusiba egyo emyaka emingi abo abaana bayanga mulobe basiba bano abaali batta ababooda kusika muguwa na kkooti musango waguza singa yatuuka alina owekitiibwa omulamuzi musango naguzza olwali kyanviirako okuzza omusango kino ne bwekiti biggwa mangu kakati ku nsonga y'abaana ab'ebyobufuzi naddala nga bwe bitambula mu nsi yattu Uganda abantu bateekewo ceasefire kigambo kikulu nnyo bateekewo okwogerezeganya ate ekyo nga kyalivudde butereevu mu kibiina kya Nuupu kubanga be basinga okukaaba nti abantu baakwatibwa ebyobufuzi byabakosa bukya tuva mu kalulu kakati bateekewo okwogerezeganya lubongoya baali baganya ogenda mu iPod olw'ebyo era effujjo lye babeeramu ne balaba nga kibakosa ndowooza baafuna abawabula nti temujja kuba na ssente zigenda kukola mirimu temujja kusobola kwewanirira Bobi Wine takyayimba wadde nga naye banne yabassaako sanction naye sanction bazimuteekako takyayimba takyayina kukola bizinensi kakati ssente mugera zijjawa mugende mutuule n'abasajja ssente ezo ziveeyo muzikozese muzeetaaga ne baddamu amagezi ne bagenda ne ku nsonga y'ebusibe baalikoze ekyo bwebanga incident 2 zizze ne zibaawo abaana abaali aba Nuupu basaanya
ne beetonda muzeeyi n'abasonyiwa abalala b'amacete ababadde balemezzaamu ne beetonda ne bavaayo kitegeeza eryo lyekkuba ettuufu erijjayo abantu baava mu for God and my country abantu bali for God and my stomach omuntu anoonya kikyateeka mu lubuto n'abaana be kati gwe buli wooza ofiirira abantu oli muzimbira abantu bugagga na bulamu bulungi gwoveeyo ng'olina ebirwadde byo owangaala ebwera emyaka 3 ofe. Tweyanziza nnyo tweyanzeege Saanya abalungi abatulabira ku Media 24/7 tubadde ne Saanya ebyoma biggwa byokya tujja kuddamu tumufune bw'anaaba tufuniddeyo obudde twongera twogera ensonga ezigenda mu maaso mu ggwanga kuba agambye ebyobufuzi ate kati yafuuse profesa abimanyi so tujja kudda twogere ensonga ezo mwebale nnyo kutuwuliriza mwebale nnyo kutulaba Mukama batukumire mweraba.